kuyamba ko gwanga lya Ukraine mazima kati ekamirwa bina ere yogera bwe bidamu Jens Stoltenberg yayogedde naga nti okusinziira obukesi bwabwe okusinziira nga bwe balaba government negwa neje eria Russia byerisi babi kutuka lero bandi banga bagenda bwe batasabe nnyo olutalo Ukraine emaze okuluwangula kubanga engeri gye baserebyemu ennaku zino engeri gye bibasobedde omuddo ke gusobera alima mazima date balina lugendo erambu bino bye bawoza mbu baagala ekitundu kye Donbas nga Russia yekyagala bandi ekanganga n'ekitundu kye baatwala mu mwaka gwa 2014 ekya Crimea nakyo kiyinza okubayita mu myaganya gy'engalo ayogera ye Jens Stoltenberg nakati okusinziira obujulizi bwe beesigamyeko mazima egwanga lya Russia liyebye nnyo bye litayebangako era liri mabega wa nteekateeka yaalyo gye lyali liteeseteese okutambulirako nti kati bwe ligenda okubalaabala omulunya mpuliriza liri mabega nnyo olwaleero ziweze ennaku 82 bukyo olutalo luno lutambula nga lugenda mu maaso obulumbaganyi bw'eggwanga erya Russia bwe lyakola ku gavumenti n'eggye ery'ensi eya Ukraine omulunya mpuliriza wano Stoltenberg w'agambidde nti mazima bwe beetegereza baalowooza nti nno byali byakusaagamu awo busaazi nga balowooza nti amaanyi Russia ge yali ezze nago naye kakati bwe batunulatunula bagenda okulaba nti n'obutundutundu obwetoolodde ekibuga ekinene Kiev Russia egenze busu ng'etabwagala kakati ebyongo bitadde wali waliwo n'ekibuga ekyokubiri ekiddirira obunene ku Kiev ekibuga ekya Kharkiv mazima ddala nti nakyo bakisudde balinga ng'abatakyagalira ddala songa mu kujja kwabwe baali bazze gawanye nga bazze bamazeeko bajja bakaada ne wati kino Kharkiv okyoka bakitwalire ddala nti naye olwaleero bagenze okwetegereza bano ab'omukago ogwa NATO mazima ddala nga n'ekibuga kino Kharkiv nakyo Ukraine etandise okukyeddiza nti era abantu abaagenda ng'empunzi abaagenda ng'abanoonyi b'obubudamu nga bava mu kibuga kino Kharkiv batandise ate okukomawo kano kabonero ak'enkukunala akalagira ddala nti eggwanga lya Russia lipunguuse era olutalo lwandiriswaza ne babibikula baga nti eryokanga n'etonnya bulijjo eggwanga erya Russia libadde ngaawo nga lyeragalaga lyereegaleega ng'obukamula kweti ku luno ligenda okuswala liswaluke kubanga ekituufu kiri nti ebitundu babisuula ng'abatabyagala Stoltenberg bino abadde abyogera nkubuulidde abuulidde ab'omukago ogwa NATO baministers ab'ensonga z'amawanga amalala abaatudde mu lukiiko luno nga baagala kumanya wa we balaga kakati kino kigenze okujja gw'omulungi ampuliriza minisita ow'ensonga z'amawanga amalala ng'ow'ensi eya Bungereza British Foreign Secretary Liz Truss nga yavuddeyo dda naga nti bannange banywanyi munyweze temujjaako kigere ono Russia ajja kumanya ekitambuza embaata ng'ewekeera kimu bamukola temujjaayo byakulwanyisa byemuwadde temujjaako temubisalako mwongeze bwongeza yongeza omuliro yongeza Russia ajja kuvaayo ekintu kimukeese kubanga era newe tuwogerera bino ekintu ekituufu kimaze okumukeeta takyayina bugendero ebibuga byonna okusinziira ku bwambega Bungereza bwekozera ndowooza n'eggwanga n'omukago ogwa NATO kwe gutambulidde aga nti obubuga bwonna busudde kakati abakulu beewaana bwe baddamu bwe beerumiriza bagati musuula ngabo tutambulirawo weewaawo weewaawo kyokka gw'omulungi ampuliriza bino byonna bigenze okujja ng'era waliwo olukwe omutego ogwasuuliddwamu eggwanga erya Russia nandi nabikubuulidde gw'omulungi ampuliriza naye nkukakasa nti amawanga Finland n'eggwanga Sweden buna agenda okutuuka olwaleero binaaba bimaze okukwata ebiwandiiko oba binaaba bimaze okukakasa obukakafu bw'ensonga ebadde egulumbye enseene emitwe kubanga twagenze okugenda mu wiikendi gw'omulungi ampuliriza nga nkusuubiza nti olunaku lunaaba lwa Sande abakulu mu nsi eya Finland bagobererwa abakulu mu nsi eya Sweden bategeeza enseeno nti ddala ddala kituufu basazeewo obukuukuubira basazeewo nga tebeetemyemu bagenda kuteekayo okusaba kwabwe mu mukago ogwa NATO gubakkiriza okubeegattako omu abeera owasatu mu omu kubanga ensi ezirimu ziri 30 Finland bw'anaabeera owasatu mu emu Sweden abeere owasatu mu ebbiri
kununya mpuliriza kino weekend yegenze okugwako nga bakituusizza Finland yalangiridde nga teyebeze munekanti ekituufu tutuno tuze mutwanirize nga bwe tuli kyokka basanze emikono amawanga gabalindiridde naye nga abatunuulidde ensonga eno nga tuzeeyo ko katono nnyo emabega wali we tuvudde we nkugambidde nti Russia bifaanana nga bigisobedde kubanga nti kino kaabadde katego akaateekeddwa teekeddwa okulaba nga Russia esoberwa ekyokukola ekituufu kiri nti okusinziira ku batunuulira ensonga zino ensonga za Finland okuyingira mu mukago gwa NATO n'ensonga ya Sweden okuyingira mu mukago gwa NATO ereetedde eggwanga erya Russia okutunula empwangali ng'embwa kubanga esobeddwa ako okusinziira ku Jens Stoltenberg agenti Russia egenda kusoberwa ekyokukola kubanga emyasiro emingi giwabye embwa kwata naye kwata kwata eri ega kati ngende wa kakati runo nalwo lutalo luteketeke omukago gwa NATO gwe bakoze basobola okubuza abuza Russia nga bagimanyi ndi mu buli ngeri yonna watekeddwa okubaawo kyeyandi agadde okukola oluvannyuma lw'okumanya nti abakulu bano bagenze mu mukago ogwa NATO basabe bafuuke ba members nga balowooza nti olutalo luno bwenaaluseesetula neka nti kakati erujja e Ukraine mazima ne bw'oba n'amaanyi agenkana wa tosobola kugamba nti olwana entalo eziwerera ddala nga Russia zeesuubira okuteeka mu mbeera gy'erimu nti erwanirenga ekuba eggwanga erya Sweden erwanenga bwe kuba Finland kyokka nga yiyo eri ne Moldova naye yagala agendayo abambega ba Amerika bakizuula ate nga yemu tekisoboka kakati mu mbeera efaanana bwetyo ne bateerawo ddala kangabaana era gwe omulunya mpuliriza ensonga zino zirimu kangabaana kubanga nateeteeseza nti kyegenda okukola mu mbeera efaanana bwetyi kwe kuba nti etaddewo amagye kabulindiridde ng'akakonge k'okukubo kale balabe obanga ddala Russia y'amaanyi era ng'egeewulira gagiwala ekwate ku baana ababiri nti egenda eyagala ekwate ku Finland eyagala ekwate ku Sweden amagye gaamaze dda okuteekebwawo era ekituufu NATO yagabye dda olutabaalo yagabye dda abajaasi bagende mu mawanga ageetooloddewo amawanga agaga ba members ab'omukago guno gwa NATO abasajja baatuuseeyo dda n'embwase nnene n'ebyokulwanyisa ebirindiridde kale Russia bw'aba musajja abalumbagane tugezaako ate ku ggwanga gagano ebyo byonna babitaddewo kumubuzaabuza era wenjogerera kati bwe babadde boogera ku nsonga ziri ez'okugamba nti mazima olutalo olumulemye babadde beesigama ku nsonga eno nga n'okuseka baseka bwe batema obulali nga bagamba nti agenze tayinza kudda ngulu kakati Jens Stoltenberg bw'abadde yeewaanawaana ng'agamba nti omukago guluwangudde mazima alabisenga ayina kye yeesiga ngera bwe nkugamba nti balina kye beesiga abajaasi baabataddeyo dda kale nno gw'omulungi ampuliriza ensonga zino ne zifaanana bwe zityo kubanga bwe zityo bwe ziri naye tulaba ebyafaayo oluvannyuma lwa Sweden okuba nti yeetabye esazeewo yeetabe mu mazina g'enkima ebadde emaze emyaka 2000 Sweden eno gy'olaba yasemba okulwana olutalo gwali mwaka gwa 1814 gye baayita Swedish Norwegian War mwaka 1814 okuva olwo ebadde teddangamu kubanga nakubuulira era nzize nkubuulira nti ensi zino bbiri mu lunabuddu bakiyita kubeera neutral tebalina kye balaba eno tebalina kye balaba eno kino nno kibadde kibaweesa ekitiibwa ng'ensi ey'emirembe ne babeera awo nga tewali ababanja tebalina gwe babanja kyokka ensi zino zombiriri akakuku zikateeka kukuba nti olwalumbye eggwanga erya Ukraine nabo ne balaba omwagaanya ne bakizuula nti nabo tebalina kye bali singa baba tebeega ku mukago gwa NATO kakati bwe bagenze yo ate gwange erya Russia ne likambagirwa ensonga haya kakati bawera ennaku zino zonna Russia ewera ennaku zino zonna Russia erabula neganti bannange nina okukola wakatiisa kyokka abakulu bagizingira n'ensonga ne bagamba nti olw'okuba apondoose nnyo mpaawo kinene kyayinza kukola toyinza kulwanyisa nsi 32.
nga ziliko n'abanywanyi abalala kubanga kakati ojja kusanga ensi ezimu teziri mu mukago gwa NATO. Naye bwe baazibuuza nti Russia akoze bubi okugenda mu nsonga eno okulumba munne Ukraine, zaawanika emikono ziga nti ye kituufu akoze bubi nnyo nnyini ddala. Kakati ekitegeeza nti abo bonna ne berubalukawo ekituufu kiri nti bajja kwegatta bwegasse eno. Kakati Russia bwetyo bw'esobeddwa ekane mu kibira wakati mu nsonga eno. Kyokka gwe omulungi ampuliriza, bwe tugenderako ddala e Sweden oluvannyuma lw'okulangirira nti ekituufu kiri nti bagenda kwegatta ku mukago guno ogwa NATO, wabaddewo ensonga za mirundi ebiri nakubuulira nga tugenda mu weekend. Naye nkugamba nti kale abantu be Sweden mazima ddala bonna bayinza okugamba nti bawagira, naye si kituufu. Wabaddeyo ko n'okwekalakaasa okwalabise mu ggwanga lino erya Sweden, kubanga abantu abamu bakaabira ekitiibwa kyabwe kino kye bagenda okusubwa. Kubanga bw'osalawo okwetaba mu mazina g'enkima toyinza kugaana binsuti, toyinza kugaana mikira gyagyo okukubonako. Ekitegeeza nti nno n'eggwanga erya Sweden wadde nga libadde mu mbeera etalumbwa nga terina ne gwe lulumba okumala emyaka ebikumi bibiri, mazima kati ekyo bagenda kukisuulira ddala bakyerabira. Kati waliwo abakaayanira ekyo naga nti ffe ababadde wano nga buli muntu yenna atulaba tuli ba mirembe, kisoboka kityo okubanga tugenda kusubwa ekitiibwa ekyo? Omanyi ekitiibwa oluusi kikira amaanyi, abantu bwe bakutunulanga nti musajja oyo musajja mukulu wa kitiibwa, ng'oyinza okuva eri n'oga nti anze jjamu ebyo byonna ababadde beekalakaasa nga bagamba nti mazima ddala ekituufu kisaanidde tusigalenga bwe tubadde. Omulunya mpuliriza obutafaanana na Finland. Finland twagenda okugenda mu weekend ng'abantu nga nsanvu mu munaana bakunukiriza mu kinaana nga bamaze okwewaayo okugandi tuwagira okuyingira omukago gwa NATO. Ekitaaliwo ng'olutalo lwa Ukraine terunatandika, ebbanga lyonna gye buvudde emabega tubadde ng'awo abiri mu bataano ku buli kikumi, naye ng'ate nabo tebakakasa nnyo kye boogera. Naye ku wiiki eno egenza okugwako eyo gye tumazeeko nga kinaana kyenkana bakakafu nti bawagira okwegatta ku ensi yaabwe Finland emaze emyaka okuva mu ssematalo ow'okubiri nga terwanyisa ate terwana, teyagala na byakulwanyisa biri awo byakwejaka erimu byayo byankulaakulana. Ekituufu yo paalamenti ya Finland n'okukakasa yamaze dda nti mazima ddala bakitadde ekitannaba kubaawo mu nsi ya Sweden. Ensi ya Sweden abantu bwe baamaze okwekalakaasa kakati ne kirindirirwa omulunya mpuliriza nga kisigadde eri paalamenti omukyala Magdalena Anderson gy'agenda okusisinkana olwa agenda kubukeereza nkokola, agenda asisinkana ababaka mu paalamenti. Kyokka ng'okusinziira ku balengera ensonga zino baategedde dda nti olaba gavumenti ya Magdalena yakkiriza ekitegeeza mazima ddala kituufu ne paalamenti kugenda kuba kulya mu ngubu teesokoola, kubanga bwe baakubye eyo tooki nabo ababaka okuva ku njuyi zonna ku bibiina eby'enjawulo nabo bakkiririza mu kukwata eggwanga lyabwe baliteekeyo mu mukago gwa NATO nti kubanga lwe banaafuna obuyambi n'obugabirizi bw'ebyokwerinda. Naye nti kati bwe balabamu olwaleero we bali mazima ddala tebasaanidde era tebayinza kuddawo ne beeyibaala ng'omusimbu atabaala nti we bali mu mbeera eri seefu tekisoboka. Kakati tulindiridde paalamenti naye nga kino ekyenaawaayo kyakyo kyalabise dda kiri mu giraasi. Mpozi ekisinza okwewuunyisa ensi eno gwe mulungi kankubuulire awuliriza nti waliwo ekibiina ng'era Magdalena no Anderson kyekimutwala ekibiina kya Social Democrats. Tuyinza noga nti ki opposition wadenga memba waakyo yali mu buyinza, naye ebbanga lyonna ensi eno lyebaddewo n'abantu bali benkugambye abiri ku abiri mu abataano ababadde bawagala abaagala ensi eno yegatte mu mukago ogwa NATO kibadde tekibangawo bukyalubanga lwa mindi ekibiina ekya Social Democrats okugamba nti bawagidde ensonga. Era olunaku lwabadde lwaggulo nkugambye nti nno Magdalena Anderson Prime Minister w'ensi ya Sweden abadde kino ekibiina mw'ava, naye ebbanga lyonna tebawagirangako kugamba nti twegatte ku mukago gwa NATO. Ekyo babadde kiri alaamu alamayini nga tebakyagalira ddala, tebalowooza nti kiyinza n'okubaawo. Naye olunaku lw'eggulo nga tebeebezeemu ekibiina kyonna kyasazeewo gavumenti egende mu maaso n'enteekateeka zaayo. Wulira kino,
Wandiro wozeza nti president olwe chibinache chechandi soso kugule nsonga ye. Neye bangalio nabada atembete nsonga zino nabakuru mu government nge chibina chiri wali chesiri kide muzigo mutimpa beche techina chechinyega. Eranga banji babade basubira nti chibina cha president chii nzo kugana wadenga president ya kidiza. Mpozi obutafana na kona wano mu Afrika oba mu nsi ezimu kubange bibina ebibamu abakulembera amawanga. Bigenda okuba ensonga webera ya mukulembeze w'eggwanga nga ayina ekibiina mwava ye yakiguza ensonga ye ziteekeddwa kuwagira ye naye ekibiina mu nsi ye Sweden ekivaamu omukulembeze w'eggwanga kibadde tekiwagira okutuuka olunaku lwa jjo ensirw eyeewuunyiza nga nakyo kiwagidde nti mazima ddala tugenda ogw'enswa tuve ku bakulu bano tuve ku nsonga zino nga bwe zitambula omulungi ampuliriza bwe tutyo nno ensonga bwe zityo bwe ziri. Gomuno nyampuliriza katuddeko mu ddwaniro katono wiki eno na yera gidwo kubanti egenda kubera yakafumbe kakatagambika egenda kuba yakasandali mwana watu oweri mwayinzo okutemya kuwabiri ngajoli ya msingo okulaba kubanga gomuno nyampuliriza nkubuli deri muntandikwa nti nato egame nti obwambega bwekoze bugizudde nti eggwanga lya Ukraine lyandibanga olutalo luno lisigadde kumegguza bumegguza ng'oluto wetulu kubanga ne wiiki eno wandibanga omupango weguli omulunya mpuliriza ebifaananyi byayitsinganye naddala nga biva mu bambega n'abakugu mu ggwanga erya America ne biraga eggwanga lya Ukraine ngekigenda okubaawo mu wiiki eno gye tutandise olwaleero Monday kigenda kuba kijjobya olw'ensonga nti ekyokulwanyisa kiri ki USM777 Hausa mazima era kye batadde ku front line ne ku wiiki eno etandise omanyi beetekeratekera kati tugenda kukola bwe tuti wiiki eno kakati ekyokulwanyisa kino kya Hausa wano mu World Report galubindizo kye twatuuma kiri ewala mpenduzo y'ekijja ddusu lya nyazaalo lirabira ku mindi kwa mulungi ampuliriza ne ku mulundi guno kye bataddewo era ng'ekyokulwanyisa kino kibadde kyambavu obutagambika emundu eno mboba ekyusiza nnyo olutalo olw'obusobozi bwayo okuwenduza ebyokulwanyisa by'eggwanga erya Russia ebyomutawaana n'ebiwuttula ku lya Buganda ne bikeddimwa omulunya mpuliriza America so nga ate ne Germany basanyufu bya nsuso kubanga bamaze okubangula abalenzi b'eggwanga erya Ukraine babatadde wali basazanga kabiriiti omulunya mpuliriza era kati bakugu ebitagambika bwe kutuuka okukubisa emmundu eno Hausa emmundu eno nkugambye nti ekyusiza olutalo kubanga ya amaanyi agatagambika ate ng'ekola byewuunyo gwe ne bw'obeera eri mu bwengula ne bw'obeera eri e kannabulemu kikusangayo ne bakukubira emmundu yo naawe n'onyumirwa n'oseka omulunya mpuliriza bagaye nti ne bw'olaba Russia eyogeddwako ng'a ezigamye eyogeddwako nga ekkakkanya amampa ati agegoloza omukadde nga anaawanvuwa emmundu eno y'emu ku ebyo ebiruleese omulunya mpuliriza emmundu eno y'emu ku byajjira mu kiteretebwa America ne Germany bye bazze baweereza eggwanga erya Ukraine wakati mu kwetaasaako eggwanga lino erya Russia eribabadde obukiika ng'omwana anatta nnyina kakati mu mbeera efaanana bw'etyo ne mu wiiki eno emmundu eno bamaze ogiteeka ku paleedi mwezi ezigenda okukola omulimu ogugenda okunyumira ensi ya Ukraine wakati mu kufufugaza eggwanga erya Russia era n'ebika ebirala bingi ebyogeddwako nti eggwanga erya Russia libyasimula bugolo era nga kye kibanafuyizza kale nno bw'ogattako embeera embi egambibwa okubanga abasirikale ba Russia mwe bali olwaleero bangi beebuuza ekibalwanya tebakitegeera bangi balubuuza kye bafiirwa singa baba tebalwanye aba Russia abo kw'otadde n'okuba nti bafudde kubanga kubuulidde nti abasirikale abaatwalibwa mu lutalo luno waakiri ebitundu kimu kya kusatu bagambibwa okubanga balufiiriddemu gwewama wiiki eno eyinza okutunyumira fe abawagira ennyo ebyentalo sigambye abawagira Ukraine wabula abawagira ebyentalo abazeegomba okuziraba omulunya mpuliriza n'ensonga zeezo kyokka njagala kukugamba nti ebintu birungi si birungi sikugambyeko wali ggwanga erya Finland n'eggwanga erya Sweden okubanga ligenda kwegatta era lyayatudde n'akamwa kaalyo ne lya Rwanda ligenda kwegatta mu mukago gwa NATO naye ate ennaku zino olwaleero n'olwajjo eggwanga ery
yatake buturu uchoyu. Mwana watu atenso nga yaba dazi tademu echizi yiza. Kubanga bwebaba demu murweko banu, bwebaba demu ruchiko. Oluoku geza ako kumanyani atasani de, ania atawagira, anirwachi. Ama wanga ganugandi kilizidua na ania inzo kubanga taga wagira. Gwanga eriatake riavude yo, neri waniko mkono neri ganti, Ngawe baga nti kakati, ania inachayo gera kuono, ania inachamu manjike chimuzi hizo kugatibwa. Take ya vudeyo, nega nti yote liyo muku waba bagendo kuwa gira mawanga gano Sweden ine Finland. Okwe gatamu mkago ugwanato kubanga siga mirembe, tegaleta mirembe. Kubange banga liyo naga kinye kugwanga li neria take, negasinzi ilanga musiria. Okuwa gira abasajja abazozo vya. Abata wanye gwange lya take muno mwemuli aba kudish abensi ya Syria atene na balala abamanyiddwa nga kudistan workers party eranga nabo balwanira side yeyo munse ye Syria gomunya mpuliriza bano basuze gwange lya take nge kukuna denga foko mukabada obakale katugambe rumonde muchikata take ko yasinzide nega ndi obuyambye mundu nebifanana bwe biti bibawebwa mawanga ganabiri ne babiliyo kabazozo byegwanga lya take tebagenda kusinzira awo bawagira mawanga ganabiri okuyingira mu mukago ogwa NATO gomunya mpuliriza bino Finland negwangeri ya Sweden tebyaba leseche chimu era batandise okusattira okukira omukunkwe yekonye kakati omulundi guno kankubulire kye basazewo kwe kubanti abakulu banobo mbiriri egwangeri ya Finland negwangeri ya Sweden babitadde mudenga to ministry yensonga zo wabweru wa mawanga ama za mawanga amalala munse yetaki egende basisinkane mu kibuga Ankara balioke batesemu we bayinzo okuyimirira ndi bwetukuwagira ono jya yoku wagizi kuba tujubali abamaze kensene mirembe bwe bakiriza bagende kale yo dirwe kutuse ne ye kitali echo ensi yattaki Yesu mye buturuki tegenda kuba wagira kinonno cyanka bakosa kubanga ne bora babasatira okuduka emisinde ejo bagale ensonga zino zigende mu ngeri ya kyerenge nyama ye kisambi kakali bwe basanga omuzizi ko gufana na bwe guti bibate binyume na ye mu njogera yabwe babade bategeza kandi ngamba wanga malala bola ba America bola ba mawanga Bungereza na mawanga malala gabadde galwanira obaga yamba ko mukulwano kugenda maso munse ye Syria bwe galina oludda kwe gali naffe mu bufu obumwe tutambulira